Kyova olaba mujja kusigala nga mukyafuna ebizibu, mizimu gya bakadaama gibalondoola. Gyebaleko mukulu Kadaama TV, kansuubire oli bulungi. Ŋŋenda kwogerako ku nsonga ez'abaganda baffe ababiri be baasibira mu kiyumba. Nalabye amawulire NTV nga yagenze okunoonya abo bennyini kampani abaatwala abaana abo e Saudi Arabia. Kampani ezo zitegeera bulungi nnyo nti abaana abo bafunye obuzibu. Kampani olunaku lwentegedde, kampani y'e Uganda olunaku lwenemereddwa ekiyumba, erutegeera nti nalemereddwa ekiyumba era banzizizaayo ku ofiisi. Nfunye boosi omulala era ŋŋenze kukola. Naye lwaki abaana bwe bafunanga ebizibu zisirika ne zibeera nga ezitaliiyo? Ffe bwe tuvaayo ne tugamba nti ekigamba mwe mubeera mu abasaale ku kugamba nti oyo sooka omuleke awo emyezi bwe giti, sooka akolebwe kino, tuba batuufu. Tuba batuufu kubanga tosobola kutegeera kuŋŋamba nti wategeera nti omwana oyo ali mu accommodation, ali ku ofiisi. Imagine emyezi etaano omwana wa munno omutisi okuva e Uganda omulese Saudi Arabia atudde ku ofiisi emyezi etaano, ye bw'abeera nga mwana we. Bw'abeera nga mwana we, gwe omusajja omukulu n'obulamu n'ensonyi okugamba mbu waali ali seefu kuba ali ku ofiisi emyezi etaano. Bano abantu bano lwaki tebabeeramuko kisa? Omuwalabu gwe yali akolera baalemaganwa n'ava ku Arwad n'agenda n'atandika n'akola kampani eyiye. Lwaki gwe wamulemeerwa naffe bwe tulemeerwa? Ndi ku ggwe omulangira gwe gwe ŋŋamba. Mulangira abaana mubafeeko, temujja kulowooza nti mujja kuleetanga eno baana b'abantu kubasuubula nga babonaabonera eno. Omwana n'abalaajana okumala emyezi etaano naye nga temusobola. Mulinda bannamawulire kugenda mu maofiisi gammwe ne mulyoka mulowooza mbu tugenda bagulira tiketi. Lwaki mwagalanga nnyo okuzzangayo abaana b'abantu nga bamaze okufa, ng'ate ne bwe bafa temusobola kubikira bennyini baana abo nti omwana we yafudde? Saawa zino mulina ssente naye mumanye nti kye musiga kye mukungula. Bugenda kukya ku makya ng'abaana bammwe bali kubonaabona nga bali mu bwakadaama, bazzukulu bammwe. Nkumanyi bulungi nnyo mulangira gwe owanvuga okunjija ku Arwad okuntwala ku airport, naye nze nkusabye busabi situla omwana omugulire tiketi. Nkimanyi kuliko owuwo omu, omwana mugulire tiketi addeyo e Uganda. Yes, ng'omala ogamba mbu omwana ali safe, kuba omunamawulire agenze mu maaso go mbu ali safe. Ali safe ki? Gw'omanyi ekintu okusibira mu nnyumba, ffe tuzzeeko ku mawofiisi tukimanyi, ne munywa amazzi g'omutoyi, tolaba ku njuba, oli omwo olinga oli mu kkomera. Lwaki mubonyaabonyanga abaana b'abantu? Kyova olaba mujja kusigala nga mukyafuna ebizibu, mizimu gya bakadaama gibalondoola, bikolimo bya bakadaama bibalondoola, mujja kukola nga ssente nga zibayita mu ngalo. Nze mbabuulidde.